Mbaniriza ku channel yange leero ngenda kubeera nga preparinga soup w'ensujju. Soup ono yali so creamy bulungi, yali so sweet and tasty, so ne tumwagala someone abeera nga nsaba vidiyo eno. So funa ensujju quality ennungi obeere nga ogyasaamu wakati okozeseeko half oba okusinziira ku nnamba y'abantu muli bameka osobola okubeera ng'okozesa esukkawo, then ofune n'obutungulu obusaleesale ne katungulukyumu obiteeke ebbali. Subscribinga, likinga video and leave a comment below. Teekako entamu ogirinde ekyamuke, oluvannyuma teekamu obutungulu. Obutungulu buno busiikeko paka ng'olaba nti butandise okuba ng'obukyuka kkala oba nga bulinga ng'obutandise okubeera nga bugonda. Oluvannyuma beera ng'ogattamu katungulukyumu. Katungulukyumu ono saamukuseggudde lwa nsonga ngenda kubeera nga blendinga soup ono, but oba obadde toyagala kubeera ng'omublendinga osobola okubeera nga katungulukyumu ono musekula bulungi nnyo, oluvannyuma beera ng'oaddingamu pumpkin. Okola soup ono n'avaayo nga mulungi, weetaaga okumakinga sure nti ensujju gy'okozesezza nnungi nnyo, quality ennungi. Waliwo gano agasujju aganene agabeera nga gavaamu amazzi nga n'empoma yaago si nnungi, but makinga sure nti ofuna akasujju akalungi ennyo like nga kaasiba, buno buba bwasiba. Then oluvannyuma kozesa spices, osobola okubeera ng'okozesa nutmeg oba obadde omuyina, n'ogattamu black pepper n'omunnyo. Oluvannyuma beera ng'oteekamu amazzi nga gabikka ku nsujju eno katono, ogireke ebeere ng'etandika okutokota, gibikkeko, then tubeere nga tukola ku toppings ze tugenda okubeera nga tukozesa mu nsujju eno. Tugenda kubeera nga tugifumba paka ng'egonze ng'eri soft bulungi nnyo. So ku toppings nakozesezza buno obuli ku edges bw'omugaati oba bwe tujja ku mugaati ng'okoze nga sandwich, n'obeera ng'obusalaasala mu ngeri ya butonotono. Ebiseera ebimu abantu babusuula, but osobola okubeera ng'obukeramu bread crumbs oba n'obeera nga obukozesa nga toppings ku soups ez'enjawulo. So beera ng'obusalaasala mu pieces butono, oluvannyuma funa frying pan, teekamuko kabuto katono, then obeere ng'obuteekamu. Busiikeko buno paka nga butandinze crispy, nga bulinganga obukaze, like bubeere nga bukala ate nga butandinga golden, nti bukyuke kkala bubeere ng'obutandinga brown. Osobola okubeera nga kino okikola ng'okozesa either ejjiiko okubeera ng'otabulamu oba n'obeera nga obukwatako like nga bw'obukyusa oba n'obubeekinga mu oven, then n'obeera ng'obukyusa. So osobola okubeera ng'okozesa eno nga topping gye nakozesezza oba n'obeera ng'okozesa another different topping, then mansirirakokko omunnyo. Oluvannyuma bw'olaba nga bwonna bukyuse bulungi nnyo kkala bubrownize, beera ng'obuggyako obuteeka ebbali paka w'onaabeera ng'obwetaaze. Ensujju bw'eba emaze okubeera ng'egonda giggyeeko ogireke ekuulinge, oluvannyuma beera ng'ogiteeka mu blender ogiblendinge bulungi nnyo, oluvannyuma gizzeemu mu ntamu otabulemu. Then beera ng'ofuna haafu y'ekikopo ky'amata oba heavy cream. Heavy cream luba lububi lwe tujja ku mata ng'ofumbye amata ne galeeta olububi olwo, yoyo heavy cream. Osobola nayo okubeera ng'omukozesa kati n'omu-addingamu, then n'obeera ng'oleka soup n'abeera ng'atokota bulungi nnyo paka ng'ali ready. Obukwafu bwa soup businziira ku batya ggwe bw'omwagalamu, so oli wa ddembe okumumeekinga okubeera nga mukwafu nnyo oba okumumeekinga nga w'amazzi, nti osobola okubeera ng'oyongera oku-addingamu amata oba n'obeera ng'o-addingamuko amazzi matonotono, oluvannyuma musaavinge nga mu ngeri eno gye nasaavinzeemu ne nteekerako toppings ezo, ne mbeera nga mansirirako ne oregano. Ono naye yabadde ateekamu a different spice ennungi omuntu gy'osobola okubeera ng'otestinga mu soup ono. Soup ono namupreparinga mu time ya Ramadhan, so osobola okubeera ng'omusiibulukkirako, osobola okubeera ng'omusaavinga nga starter eri abagenyi, osobola okubeera ng'omupreparinga for kyeggulo, osobola okubeera ng'omupreparingira abaana akayiko ekiri nti pumpkin eboostinga IQ y'abaana, so osobola okubeera ng'omupreparinga ku kadde konna k'oba osazeewo okubeera nga omupreparingiramu. Thanks for watching. Until next time.